olunaku lwa Sunday nkubuuzaako mukwano oli otya gyebaleko bitambula bitya eruuyi eyo program gye tuze nayo ku mpewo y'omuntu w'abantu nkuleetedde omusumba Pr Manjeri simanyi oba eri akatongola akyayagala tuliteekeko oba kati tulijjeko anaaba atubuulira naye ye musumba Pr Manjeri mukama yamuwa ekitiibwa ekya Nnaalongo fe abamu atusingako kati Nnaalongo Pr Manjeri omukyalo ono mubuulizi wa njiri musumba manyi abantu abasinga bayitako mu kibuga Kampala muyita ewali Pride Theatre edda baalabirangawo mizannyo gy'abakayimbira n'ekyuka n'efuuka church ono ye musumba waayo weewaawo ng'ekitebe ekikulu ate kiri eno Kajansi era olunaku olwaleero wetusinzidde wetutudde omukyalo ono ate era yaweebwa ebitiibwa omuli ekya Reverend n'ekya Bishop ebyo yabifunira eri mu ggwanga eri America ajja kuba atunnyonnyola ebitiibwa bino bitegeeza ki era byawukana bitya kubanga abamu obwa Reverend tubuulira mu makyaki g'Abakristaayo I think n'Abakatuliki bateekako Reverend Father kati so mu bulokole Reverend ate era Bishop kiba kitegeeza ki amabega awo abadde mufumbo nakati simanyi oba akyali mufumbo weewaawo mulimi alima enkoko alunda ku mbizi n'ebirala ajja tubuulira interest gy'agijja ey'obulimi bwe twogera ku bakyala abali classy abagala style and fashion ndowooza oba wa mutima mubi bw'otajjaayo omusumba Pr Manjeri lwaki ayagala nnyo ebintu ebyo biyamba ki kuggwa omukyala gwe nange abatuddeeyo abali mu kulaba ku Bukedde TV ye musumba Manjeri gwe nkuleetedde agenda bitunnyonnyola weewaawo omukyala ono bingi bye mumwogerako mugamba mukyala taseka alabika omukyala oyo mukambwe abamu abasabirako mu kyaki batuuka n'okugamba ye muntu asaaga ennyo n'aleeta joke n'agikubawo ye n'asigala nga munyiivu ne mugamba ye abadde atunoonya mu nseko zaffe kutusunga abalala ne mulowooza nti ali so rude naye bw'omusemberera biralera emboozi ye weeneggwerako tujja kuba tunyumiza emabegaawo abaddeko mu mawulire ennyo mu ngeri ekwatagana anti kati twazituuma team divorce team no divorce ye n'ateekinga team divorce program muntu w'abantu mukwana neeyungako nkwaniriza nnyo era nsaba tunyumyemu n'omusumba nesimye nate musumba okusinkana nange nesimye okulaba mama wange mukyala akwagala nnyo you are doing such a great job amina ekitiibwa kiddiremu Robina Mweruka yes very famous thank you so much abantu bakumanyi Uganda yonna ekitiibwa kya Mukama ngera naawe bw'oli waliwo atamanyi musumba Manjeri abasumba abakyala abali voko nga buli muntu tamuyisaamu maaso mu ngeri yonna so n'ekyo kirungi musumba nsaba obuze kwakulaba ku Bukedde TV era omwanirize mu programu eno ey'omuntu w'abantu tubaaniriza tubalamusaako nti mwasibye mutya bannyabo ne bassebo amanya n'eddoboozi ndi Pastor Pr Manjeri Nnaalongo ndi musanyufu okuba nti munnange nzaani okuba nti bazizeeko ewange maka gange tunyumyemuko thank you so much Bukedde TV mwebale amina bwe ntuusa wano ne mpulira ku buyimba obulyowo omwoyo naye ngamba oba tutandike n'akayimba tusabewo ku ssaala kubaddeko omwoyo omutukuvu nga ze sinza kusigala nga wendi omwoyo omutukuvu nga ze sinza kusigala nga wendi asumulula byonna ebyansibo bwedda asangula amaziga gange ayugumya byonna ebyansibo omunja nze sinza kusigala nga bwendi. That is so beautiful. Oyimbya kayimba ako nengamba kantandikira wano nga nkubuuza owulira nga wasumulukuse amaziga Mukama yagasangudde. Mpulira nga nasumulukuse
I've been playing a good Christian woman kubanga enzikiriza yange tenzikiriza ku divorcinga. Bible jensoma engamba okuba nti nkwata ekigambo kye bandayiza ku mbaga yange nti mu bubi ne mu bulungi ne mu bubi. True. Era kyekyo kye mbadde nkola naye nemba nti neeyongedde okubikkulirwa tewabaawo ensonga erina okuleetera okuleka omuntu omuleka n'agenda. For years and years I think I've suffered emotionally. Naye nga public tekimanyi kubanga by nature ndi mukazi mugumu ate ndi mukazi musabi mukyala ssanyu buli lw'osaba Katonda akugumya. But ku myaka 5 mugumu gye nnina ekirala siri munnyo kutya bantu kye boogera. I respect people a lot, but I think it's important naawe okubeera omusanyufu. Nebaza Katonda nti mu bufumbo saafuniramu bulwadde bwa high blood pressure. Engeri gye mbeera busy mbeera mu mayumba ag'enjawulo wano oluusi wensula oluusi sisulawo nina ebyokola bingi okusaba ennyo okubeera busy okuweereza Katonda. I think nakyo kinyambe obutabirowoozaako nnyo, but I think Mwami Katongole let him go. He needs to go. Let him go and start a new life. Mukama yakugumiza n'okita mu bulungi. Kireka mu bulungi ate sigezaako kumwonoona. But the public has to hear the truth. Era abatantegeera munansaasira kubanga omuntu bw'agenda ku media n'ayogera bye yayogera n'osirika obulimba obwo busaanikira amatu g'abantu ne bagaa nti kaakati olaba bwasirise musajja mutuufu alabika ayina kyakweka. So I had to say something naye nga sikyogera lwa kumuyisa mu maaso simuvuma. Toyinza kumpulira nga nkubawo kigambo kimunyoomoola. However, I'm explaining the side of my story and I think I have the right to do that. Wane waffe Uganda oba butamanya bagamba omukazi avuddeyo n'ayogera ayasanguza ebyama by'omu nnyumba. Ate kyekibata ne pressure balwala pressure ne bafa kubanga obisigala bikuluma mukyala ssanyu. Ng'oli weka mu nnyumba. As much as you are trying to be that perfect wife, you are still a human being, osigala bikuluma. Kyovula abamama baffe abasinga pressure zibata kubanga munde asigala nga mulwadde naye nga kungulu aseka bafa kimugunyu. So osigala oli mu bulumi. So that pain and I've endured it again is ekinyamba kubeera musabi. Yeah, so Mwami Katongole I think ngera family members bwe bangamba yafuna okwekanga olw'okuwasa omukazi owa class yange. I think yali takisuubira kyali kiroto kya ntiisa. An everyday woman just and I'm not trying to disrespect any woman, but I think nze ng'omuntu sinze ekizibu ekyajjawo sinze nze sina buzibu kufukamira, sina buzibu kuyita musajja ssebo, sina buzibu kumukwatira ku briefcase nga akomya oba kumujja kumusalanjala zo wali sina ozisala buzibu kumusalanjala ne mu mugongo nali mukuuta nga anaaba. So the problem is not me, the problem is my status. Kakati ku bibyo olondawo oweereze Katonda oba mpereza omwami. And I've tried okumusanyusa baami nga ne bwajja ku Pride Theatre nansanga wakati mu Samoni nga ntuula wansi n'aweereza nfukamira in front of television cameras ne mwaka zindalo nze ne ntuula ne mpuliriza. So byonna ebyomukazi okusirika ebyawaka mbimanyi. You can do all that and end up in the grave because you are miserable and you have high blood pressure. Tujja kwongera okutuukayo. Njagala kumanya omusumba Pr Manjeri oba Pr Manjeri owedda ani amuzaala? My dad taata wange mugenzi ya Feesi Wakabi ava mu district y'e Butaleja yasengukayo myaka gy'ataano nga yakazaala baganda baffe abakulu n'agenda e Bugi Busoga kati abantu kyekibalowozesa nti ndi Musoga. Kakati mama yamuwasa nga ava Busembatya Busichi. So I'm a combination of two different tribes. My dad is a Munyore and my mom is a Musoga. Kakati ataba mbaloza nti ndi Muganda kuba ndogera bulungi kubanga Mukama bwampita mu myaka gy'ekinaana naliko e Buganda. So nenkola n'empisa z'Ekiganda ez'okufukamira manyi okufukamira nga ndi ennaku zonna ewunya abaana tebakyafukamira batuula bwe kati umulemu katono tudde.